Omuwuliriza omulungi wa 2Z Media nkulamusakira nenkwebaza okuba nti okyekuumidde ku mukutu nga bulijjo nze Zaabala Ibrahim Yiga era nga ntuuse tube nga tutematema ensonga ezigenda mu maaso mawanga ag'enjawulo. Olwaleero tusookedde mu ggwanga erya Ukraine n'eggwanga erya Russia era nga jjukira ennaku z'omwezi ziri 13 mwezi gwa kutaano lunaku lwakubiri. Tugenda kutunuulira ensonga ezigenda mu maaso mu mawanga ag'enjawulo munaddala Ukraine ne Russia bwe twategeddeko nti bagenda kuba n'ensisinkana oba n'ensisinkano ey'okuba nga bateesa ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga erya Ukraine. Olutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Ukraine olwatandikibwawo mu bbiri oba olwabalukawo mu mwaka gwa 2022 lunaku lwa zaali ennaku z'omwezi nga 24 omwezi ogwokubiri 2022 era nga kati giweze emyaka 3 mirambirira n'emyezi ebiri yes ne weeks 2 n'ennaku tulinga mu 3 kakyalo olutalo luno lubalukawo mu ggwanga erya Ukraine nga Russia erumbye ebitundu bya Ukraine ebitali bimu. Wabula olunaku olw'okwosa enkya leero lwakubiri wabula ku lwokuna lwa sabiiti eno amawanga gagenda kusisinkana mu kibuga Istanbul mu Turkey era nga ensisinkano eno yaleeteddwa oba yatuukiddwako oluvannyuma lw'abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo ku lukalu lwa Bulaaya nga mu bano mwe muli eggwanga erya Bungereza nga lyakiikiriddwa Ssaabaminisita waayo Sir Keir Starmer, ate nga eggwanga erya France lyakulembeddwa President waayo Emmanuel Macron, Germany yakulembeddwa Friedrich Merz, ate nga ne Poland yakulembeddwa Donald Tusk. Nga bano bwe babadde basisinkanye mu kibuga Kyiv ekya Ukraine ku lunaku lw'omukaaga olwa sabiiti eno gye twakakuba amabega basisinkanye era ne basalawo ensonga ezitali zimu nga omukago gwa Bulaaya bwe wabadde wamu ne Zelensky ow'eggwanga erya Ukraine. Basinzidde mu Ukraine ne bateekawo ne bateesa ku nsisinkano eno ey'okubeerawo ku lunaku olwokuna era nga twalabye nti bwe baafulumya eyo baalaze nti singa ensisinkano eno egenda mu maaso n'okuba nga etuukibwako wajja kubaawo ate ensonga ez'amaanyi eziyinza okutuukibwako oba oliawo n'emuntu ebenga esirisibwa mu ggwanga erya Ukraine. Era bwe babadde nga bava mu nsisinkano yaabwe Keir Starmer ow'eggwanga erya Bungereza bwe yabadde ayogerako ne munnamawulire wa BBC yategeezezza nti guno gwe mukisa okuba nti guno gwe mukisa Putin gw'alina okulaga nti ayagala okugenda maaso n'okusirisa emmundu oba ayagala emirembe mu ggwanga erya Ukraine. Gwe mukisa gw'alina bw'abanga avuddeyo n'akkiriza okusisinkana abakulu bano mu ggwanga erya Turkey. Ampuliriza omulungi, Putin bwe yabadde ng'ayogera ku lunaku lw'Essande ku nsonga eno ye yalaze nti mwetegefu okusisinkana Zelensky maaso ku maaso. Kino kibadde kirudde okulabibwa naye nga kati bakkiriza basisinkane maaso ku maaso oluvannyuma lwa Zelensky okuba nga yalaze nti naye mwetegefu okusisinkana Putin ow'eggwanga erya Russia babe nga batuuka ku nzikiriziganya ey'okuba nti baleeta emirembe mu ggwanga erya Ukraine. Zelensky bwe yabadde ayogera yagambye nti kino Russia webanga esuubira okujja okuteesa oba okutuuka ku nzikiriziganya okulaga nti tutuuka ku nkola eno eya diplomasi yali badde etandikirawo ku lunaku olw'Emmande yabadde ategeeza gulo bino yabyogedde ku Sunday n'agamba nti ayina okusirisizaawo emmundu okutandikira ddala olunaku olw'Emmande kisobole okuteekawo omusingi omulungi ogw'enteeseganya zigenda okubaawo ku lunaku olwokuna. Bw'abanga Putin ayagala emirembe asooka asirise emmundu olunaku olw'Emmande lwe lunaku olw'eggulo yabadde ategeeza
ampuliriza bino ebigambo Zelensky yabyogedde ku lunaku lwa Sunday ng'ategeeza nti Putin wabanga ayagala enteeseganya zigende mu maaso ku Lwokusatu oba diplomasi eyo okugiwa ekitiibwa asirisizeewo emmundu ku olunaku olwajjo olw'emmande yabadde ategeeza naye ffe tukitegeddeko nti n'ekiro kyaleero ekikeeseza olunaku olwaleero olwokubiri era abalwanyi ba Russia babadde bakyagenda mu maaso n'okubanga beeyisa ate nga baswakidde mu bitundu by'eggwanga erya Ukraine ebyenjawulo kale era bintu bingi several crashes have been there abantu bangi bakoseddwa olw'okuba nti Russia kino yakiyisizaamu olugaayo ate nga Zelensky yabadde asabye ampuliriza Zelensky era yalaze mu kulaga nti nno alinze okusisinkana Putin bwe yabadde ayogera ku nsonga eno yayogedde mu bigambo bino agamba there is no point in prolonging the killings and I will be waiting for Putin in Turkey on Thursday personally. Ebyo yabitadde ku mukutu ogwa X ku kibanja kye ekya X Zelensky ng'agamba nti mwetegefu okusisinkana Putin maaso ku maaso basisinkane muntu kumu nga bonna baliwo bwe bali mu buntu si ebino bibadde ate bawanisiganya ebigambo ku mitimbagano ne mu mikutu gy'amawulire egy'enjawulo wano Zelensky yagambye ndi mwetegefu kuba tewali nsonga lwaki okuttingana kugenda mu maaso mu ggwanga ng'omukisa guno weeguli ampuliriza Trump mu kwanukula era yalaze nti bino byonna ebyasaliddwawo bwe abakulembeze b'amawanga ga Bulaaya ababadde mu Kyiv mu ggwanga erya Ukraine Trump yabisembye era n'alaga nti ali mabega wa buli kimu ekyateeseddwako bwe babadde nga bali mu Ukraine ekya Putin okusisinkana Zelensky mu ggwanga erya Turkey Istanbul yakiwagidde era Trump yawadde Zelensky amagezi nti awatali kwesisigiriza kwonna asaanye okugenda ne babeera nga batuula mu nzikiriziganya zino kubanga gwe mukisa kati gwalina okulaba nti basirisa emmundu yamuwadde amagezi Donald Trump yawadde amagezi Zelensky nti guno gwe gumu ku mukisa gwalina okuba nti basirisa emmundu wabula tujjukira nti bwe babadde mu lukuŋŋaana e Kyiv mu ggwanga erya Ukraine bano abakulembeze b'amawanga aga Bulaaya basazeewo nti singa Russia erema okusirisa emmundu kutandikira ddala ku lunaku olw'emmande beetegefu okussa ku Russia envumbo ku by'obusuubuzi ate si ekyo kyokka beetegefu okugenda mu maaso n'okuwa Ukraine ebyokulwanisa okubanga nayo eyongera okulaga eryanyi mu lutalo olugenda mu maaso mu ggwanga erya Ukraine era bagambye nti ensonga enkulu gye balina okuba nga bateesaako singa basisinkana ku lunaku olwokuna yeey'okuba nti nno Russia ne Ukraine bakkiriza okusirisa emmundu okumalira ddala ennaku 30 wabula kino Putin owa Russia yabadde ayogerako eri bannamawulire ku lunaku olw'Essande yalaze nti nno si mwetegefu kugenda ebigambo yayogedde nga si mwetegefu kukkiriza kyakusirisa mundu nnaku ezo 3 kubanga agenda kukifunamu kitono ate tukimanyi bulungi nti Russia olutalo luno yalutandikawo oba yaluleetera okubalukawo mu mwaka gwa 2022 era eyina omusingi munene okulaba nti lusirika oba lugenda mu maaso kati ye ekyokusirisa emmundu ekyennaku 3 mu bigambo yayogedde yalaze nti si mwetegefu kukikkiriza newankubadde nga yabadde ayogera yalaze nti nno Zelensky akyalina omukisa munene ogw'okuleetawo emirembe okumala ebbanga
ddene oba okuleeterawo ddala emirembe ebbanga erisigadde lyonna. Wabula si byakubeera si kusigala mu mbeera ey'okwongera ebyokulwanisa n'okussa Russia ku bunkenke oba okugezaako okutiisatiisa Russia ng'aleeta ebyokulwanisa ebipya okuva mu mawanga amalala. Agamba nti wabanga Zelensky ategeeza kino ekyokukuuma emirembe, basisinkane bateekewo emirembe, lwakuba ate yalaze nti kino ekyennaku esatu kye bagamba bano kye beesigamyeko ate akifunamu kitono, era ne mu bigambo bye yayogedde yalaze nga ate akiwagire. Tunaaba tulaba ebinaavaayo. Wabula ng'oggyeko ebyo, obukwakkulizo bwamuteereddwako kyewunyisa nti obukwakkulizo bwateereddwa ku Putin yekka. Ekyebuuzibwa olutalo olugenda mu maaso mu Ukraine, ye Zelensky mwetegefu okusirisa emmundu? Agamba mwetegefu. Russia neetegefu okusirisa emmundu? Tulaba obukwakkulizo bwateereddwa ku Russia yokka, bwateereddwa ku Russia nti singa ebeegaanye okusirisa emmundu okutandika n'olunaku olw'Emmande, beetegefu okwongera envumbo ku ggwanga lino erya Russia n'okwongera okuwa obuyambi eggwanga erya Ukraine. Era singa egaana okukkiriza ekyokusirisa emmundu, ennaku ziri 3 ze baayogeddeko, beetegefu okugenda maaso n'okuyamba Ukraine mu mbeera yonna. Wabula bino byonna ebigenda maaso, munnamawulire omugundiivu ku mukutu ogwa BBC, ng'ono yatandika okuweereza BBC mu mwaka gwa 2003, era nga si mulala ye Steve Rosenberg, nga kati ye editor oba omusunsuzi w'ekitongole kya BBC kuva mu 2022. Yewe yabadde awandiika obubaka bwe yataddeyo agambye nti Russia okukkiriza okugenda mu Istanbul ku lunaku olwokuna yandiba ng'agenderera kwawula mukago guno Bulaaya ne USA, kubanga twalabye nti bassa kimu bonna kye bakkiriziganyizzaako kyakuba nti bateekawo bamalawo okusika omugwa okugenda mu maaso mu ggwanga erya Ukraine, era ne bateekawo obukwakkulizo ne bunyiga Russia ye alaba nti bumunyiga. Kati ono Steve Rosenberg yagamba nti Russia okukkiriza ayinza okubanga alina mu kugezaako kugula budde kugenda akyali ng'abuzaabuza agende mu maaso n'olutalo lwe oluvannyuma lw'okuva mu meeting mu nsisinkano eno ng'oluusi tewaliiwo kyamaanyi kituukiddwako, kuba yalagiddewo nti si mwetegefu kukkiriza kigendero ekikulu ekigenda okuba basisinkanya. Yalaga ekigendero ekyo ekyokusirisa emmundu ennaku 3 si kyaliko. Wabula bino byonna Donald Trump mwetegefu, era yalaze nti budde bwonna mwetegefu okubanga asisinkana emikisa gy'okubanga naye yenyiga mu nsisinkano eno mu Istanbul weegiri mingi, akyasuubira okubanga nayo gyali mu nsisinkano eyo. Ampuliriza katusooke tuwummulemu ate tukomewo n'ekitundu ekirala. Tovaawo.